jako akawuwo. Ng'ekkanisa ya Uganda esemberera amatikkira ga Ssabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda ow'omwenda agagenda okubaawo ku Sande ya Sabbiiti eno, enteekateeka n'emikolo egikulembeddemu amatikkira gano gigenda mu maaso. Enkya ya leero ku kitebe ky'eggwandiisizo ly'ekkanisa ekikulu Namirembe, Ssabalabirizi agenda okuwummula. His Grace Stanley Ntagali akedde kuwaayo alipoota eri Ssabalabirizi omujja, the Most Reverend Dr. Stephen Kazimba Mugalu, wakati mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire. So it is my prayer that God will bless the Bishop-elect, and on Sunday we shall be at St. Paul's Cathedral, Namirembe, the provincial cathedral and cathedral of Namirembe Diocese, so that we witness. Oluvannyuma lw'okuwaayo alipoota ssaako ne woofiisi y'ewa Ssabalabirizi ategeezezza nga bwe baafuna akadde akamala okuyita mu alipoota eno ne baginnyonnyoka bulungi, era bw'atyo ne yeebaza ttiimu ye gy'akoze nayo okumala ebbanga lino lyonna lyonna. We have had a great moment together to go through the details of my handover report, and everything is well written. What we are going to do here is to sign the handover report that I'm handing over to him, and he is receiving the report from me as he takes over. Yes, Ssabalabirizi omujja Dr. Stephen Kazimba Mugalu ategeeza ng'olwaleero bwe gali amazaalibwa g'ebyomwoyo, kubanga z'ennaku z'omwezi kwe yasalirawo okuwa omwoyo gw'eri Kristo, era nga bw'atyo n'ategeeza nga bw'akyali ku mulamwa gwennyini gw'okutambuza ekigambo kya Katonda. Njagala okwebaza olunaku luno kubanga kyali kisiibo mu mwaka 1984 nga leero ennakkiriza Yesu n'endoboka. Kati olwaleero bwenkwasibwa obuvunaanyizibwa buno ndi ku missoni yennyini ey'enjiri, era omutwe waffe genda kuba okukyuka kw'omutwe, okukyuka kw'omutima n'okukyuka kw'emikono. Ebyo nno bigenda okuba missoni enkulu eva mu Yeremiya 7:9. Mu ngeri y'emu yeebazizza Ssabalabirizi agenda okuwummula olw'okumukwasa woofiisi awatali kukankana, yadde nga tewali ayomba yadde okunyiiga nga wano, bw'atyo asabye abakulembeze abalala okuyigira ku bannaddiini kye bakola. Kugamba kirungi okumanya nti bannange buno buweereza buba bwa kaseera oba mu woofiisi munno muyise bulungi, ate naawe wummula olifuna okuyisibwa obulungi. Tuleme kukoonagana kubanga byakaseera buseera. Era nja kubasaba tusabiragane naffe mutusabire tulyoke tukole emirimu mulungi, era w'onoowummule n'abeera wamu naawe nga tukolagana. Mukama batubeere omukisa, era ne baza nnyo n'abakulembeze bonna batuyambye mu nteeka zino zonna, mwe muli n'abakulembeze mu gavumenti yaffe. Bano bombi oluvannyuma batadde emikono ku alipoota eno. Mukiibi Samuel Kebo yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television.